mutaxi n'okunyongera konti senga sebanga amoti nanondera ne character kyojja kuzanya nga mukazi emumwe kubukano atekya okumanya ntumwogera mazima fena tuze twegomba amoti buli asubira okuzanya comedy alegre ekigambo ekisesa atunuulira amoti n'omanya nti akati nja kuzanya kino ate era munanga amoti mulungi asigadde akudairectinga tawalana aa nze kati mbadde ntuuka waye mbadde ntuuka ku levo twatandika n'emali yaki mu mutima mulungi ne tutoba munansa n'omu Chezi Johnson bamujjukira munalisa wali ekabuusede yali mambo jambo musajja oyo yali omusudani ayinange sente bamwitanga tito ya tito nga tutoba nabo baakapale so mweyo embeera munnange muli yaki wakati awo awamatuka ku big zone ate nga nze owaakali kati munnange amaliyaki wabe nga nze musinga banze nalina akayumba erina muŋŋoona bo tebalina nze nkolako ne mutakisi mbaamu n'amajja gange ndi mwezeo manyi buli omu abaako n'akambe sigeza avanga wali naye nga mweziri maliyaki munnange asamba akajji olwo nga tuko ali mu fantasy nsi atakwano ku batibali owa John Segawo abagwamu awo nga waliyo kapale eki akala kafuusa ekizwagyokinzaawo basese basese emyezi nga mukaaga nga ttabu bwe yatuuka naba comedy files bamuwandezi walumanizi show azikubye alinyenyonya agenze bwenjogera maliyaki wenjagala ntuuke avuge emmoloka bagiyita Ronaldo Ronaldo eyo okujawulamu abazitunda yeeriwa lindako kangende nze mvuga primo ordinary kanange ndi munene kaliwe ng'okoze research abatayina wogambira ne sebanga munange mulungi ekirala avuga pulimo yaani mamubuleddeyo omuntu yali asikolojirwa takisi obutakkiriza mpozi mukama nwenzana akayimba kapasa kebaita bamuyita yesu mubeere feya konda kita asobodde okwala miliyoni 11 n'agula emmotoka eyasikanga oluggi ng'alinasoloza basabaze ebi afune ekyeggulu kati agituulamu bw'atya n'alonda n'omukyala abalungi totuulamu nga toyimanyi luzungu nsosola ne kala njagala beeru nago wabeeru sabula oluyimba olwo bamuyita yesu maleyo emboozi bamuyita yesu eyasula emaneja sina maneja nali muto kati nkuze nebyendala ebingi siyeerabira lulyo lunaku lwebaazi baafa endabi emiranga gijjukira abantu basaasira ffe buliba butya obwana bwa ddadi obwana bwe nga bulese buto nasoba mpola nengenda mu bitoke wa jjajja ne mwegayirira mukama awadde mami agenze ne nkusaba nfuukire mami ewataali ddadi taata ne nsaba nfuukire ddadi era wawulira wawulira kati laba jendi ndaba yali ani oyo eyampanirira mami agenze amuyita yerudia ntoyi maneja wani mbadde batuukira ku nsonga nze mvuga pulimo n'amambo apulimo bwange yaki banungo bonjo bamawulire ate ba UBC.